tukume mirembe tukume mirembe tetuwayiriza bannaffe tetuogerera bannaffe bibi kubanga oyogera ekintu nga tokiinaako mutwe na magulu naye kyonoona iyo isigo bakuba lulimi mawulire nga baga nti yalwanira ku kanisa kale bannaffe bakristaayo bannange mwenna mbasaba kimu mukuume emirembe eddoboozi lyange olumu liyinza okuba lisituka naye olumu ekiri ku mutima kye kiba kisituse.